Yagala Katonda, government yagala okubelako yebekola ki? Yebeberako, sigwazi sako. Kubira mukama engale z'amanyi oba magezi gazi. Wanji, ndi muntu wa Katonda kikumi kukinnakyo oba wakana. Nze nanga be mana nina mwaka wakana. Bwe nawona olukunkumuli lw'amasasi, nategeera nti Katonda sina gyali, Katonda waali. Abeerawo wennyini w'oli. Naye ekirala omuvubuka nkubuulira tosobola kujjako gavumenti. Bakulimba abagwagwa abo naganinje bakwasiza nze kyengenda okukola kulabisa. Feka tulabise gwe gijeko. Tuwanyise emirimu siwe wawo. Tobeera mu kyangu. Beera mu kino ky'otugamba. Musa ndikwogenda kuzanya party nzigenda kulabisa. Nze ngenda kulabisa bulabisa. Kati mwe kiri gye muli oba mugijjako. Feka tulabise. Kwegenda ogijjeko. Okulabisa kuzibu nnyo. Naffe tujja kukola. Oba otegere kye ngamba. Saakugamba bw'atyo n'olekerera ennaku yewammwe. Nodda mu kibuga nga buli gw'osanga omugamba gavumenti mbi naye nga mu nsi yonna si Uganda yokka. Ku buli bantu basatu booga nti gavumenti mbi. Omu ku bo ye gavumenti. Oluusi bagenda ne babanona eyo mu nsokolo. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.